Manya gange, nze muyeyero Monica na Maganda. Ndi mukyala mufumbo, n'emyaka 40. Nayingira mu byobufuzi nga nsavinga sub-accountereve. Mazemu ebisanga bibiri. Ekyampaliriza okuweereza okuyingira mu byobufuzi, nange nali njagala kusavinga. Savingeko abantu bange. N'okubuulirako abantu ebimu. Kuba kati nze nayigirizibwako nakomako mu senior 4. Kyalo kyaffe kino abasinga tebaasoma. Naye bw'obeera eno nga tolina ddaala ly'oliko, tolina kigambo ky'osobola kukola ki? Kubabuulira ne bakikola ki? Ne bakiwulira. Bali tebaagala kusomesa baana, toilet teri, kati kwe kuvaayo ne ngamba we nabeera kansala, nyinza okugisabwa n'eddoboozi lyange abantu ne bakola batya? Ne baliwulira. Abakyala ne tubakunga nnyo ne bayingira ebibiina kati abakyala beenyigira ne mu kukola. Era mu bibiina muno abakyala baavaayo nga basobola n'okuyimirira okwogera mu bantu wali nga tebasobola na kuvaayo kola ki? Olaba nti ne ku luno abakyala baavaayo banyi ne beesimbawo. Okusinziira we twali mu bantu nga twogera nabo mu mikolo, ku lumbe, tubanzijukira ku ffe ddiini lyajjanga tusomesaako ne ku magombolola mwajjanga. Ne mutusomesa. Ffe twali mwatusomesanga ne ffe ne tujja ne tukola ki? Ne tubuulira abantu. Abasajja abamu baali bagaana abakyala baabwe okwesimbawo nga bamanyi nti baba beesimbyewo bagenda kola bwenzi. Kaakati ne tubabuulira kati abasajja tebakyagaana abakyala n'abakyala bamanyi nti okwesimbawo muzannyo abayagala kola ki? Okulembera abantu. Pulaani zange mmanyi nti myaka 5 eginaagwerako. Era ngenda kuyingira kuba kati wadde nagwa nange nkyayongera okuweereza abantu bange.